Uganda Byogere. Kuyikula. Ah, unakolo rwasoka kugenda iyo kuyikula omufu. Natiamu era unakolo. Amazima yasigara mu moto kasaba. Naraba nga bamujja yo uri mufu. Bao. Eh, chiro. Chiro. Bamuleta kumpi ne moto na nenzura oluji. Nayo nakonya linti anyo. Mbutufu nyali ntia. Wamugamba otia. Naga munangi. Sija agenda. Kasigaye moto wanga akulachi. Ate nyali. Nyalimoto kamori osibulo tiawu. Nyali ntia amuna ye. Nyali naguma. Kati ngo oliko distance ngo uli abuli zika kumi pa. Nyali mpu ya ngawa kuba. Ize ni ngawa. Ngawa gila bigambo chi. Kale bali bali yao. Ngawa tadeko radio bakore mikolo bichi. Mbana. Waso wola. Zinyavira motoka ngatu yanga ndi motoka. Noga kanzire masindi. Aha. Waguma? Naguma. Yembera yeriwa. Kitu ina mirimu. Tugenda mpola mpola pako lunakulu watuka na ino gaka. Yere kunu zai che indi emu zai. Yene saa weno. Nchaina moku tia. Tuna bako yikula yu. Nze njiza tuka one situla na yenzo. Si ingira munda. Washi mera wagunga mulisi. Leona unamufuna mukalipiro. Nya mufuna mu abantu bonabo kiva mukuyiga muntu obeyango ino mutima ero ino kuyiga. Obato ina mutima ero obato sobola kuyiga. Kati sawa zine mere ero mu Uganda emiri mutewali. Era kati ya mirimu jiwa antijiri iwo. Gwo kuteko ate siye yeka. Walogwe na soko kuleta naduka. Bao. Ngogambi mbaje wafe masindi. Kubanja yakwatira ka abana be wafe. Na soka nene to oli ya soka ya duka. Kulala sa kuchalo. Dokula alasa kuchala, atenga nza ina sende kuchala. Ila wentuka waba bampita anga mtabani wa amini. Watabani oli. Nza ina bampita igwe. Papa igwe. Wanza ina sende kuchala. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kali, oliku mkutu kwa Uganda Byogere. Enaje sinzi lukuwa tengo tulaba. Weba nye bali didala. Oliku alugola sime mpolo gome nunji edembe. Mboozi ya makafunda inside the situation room. Mwetuli, mwebali nye mwebali didala kuwa tenga mtulaba. Eranga mtu gobelera. Nako uluwale ero. Uluwa kusaba kwa avanji. Mboozi ya Kalipiro mani. Fuse Kalipiro mani. Wakati kumukutu kwa kolera ku radio. Wakati ku YouTube kwa tukolera. Naba mwagana SB4. Kalipiro afuse Kalipiro bane mu Uganda muno omusajja twali tuogeregezeka nya muko na ine mugamba anti badokita banji obo oli awo baba loya kandi bade bafuna omukisa ne bawo obudde ne boogera neti basobola kugufuna ne Kalipiro kwali abantu bakuwadde amatu bakuwuliriza olwekyo kyokola abantu baizo kitwa lange ekyokuzanya batte kikyali kyakuzanya kubaga si kya bulijjo obulamu obulamu si bubi pozi wamwe emirimu gitambula kitambulira ddala era onsangi dewa no sanze motoka enga na kamalo jozi era enchanyi no mulimu motoka ena erina emitemeka ai mito na jijjamu kubanga ti nteka mabafu era onsangi enga na kanawa ni dagala lili no era enchanyi enda kola wakalave dagala yeshikanda na kama okunawe dagala era batulaba kato mwengo omuganda guguno ne kichupa kira kiri wali kye dagala so agenda kola nga sina dagala muli mu chikachi kuluno kuogenda ko kuyikula oba ku ngenda kuzimba kijja ne kijja kyengenda okuzimba kiri mu bintu bingi era omukyala na yesinga mba nsobola nsomu kubiyako wanisimu no ulira kuba yangambe ekiri mu family omukyala oli yafwa naye nga yali ayina abajja be bangi so kati buli omu ekijja kya kitya buli walinyako era buli bakirinyako bwe bati waba afuna obuzibu so kati nyina okuba nyina okuva eno ng'ekituufu kiri nti nga neeganze kati kuluno okkiriza ndangi era bulijjo neeganga kuba si ngamba nti oli musabi ndi musajja musabi kati kankubuulire kino n'omusawo omuganda asaba Katonda nti omuntu gwe ngenda okukolako awone era naye akkiriza mu Katonda ate jjukiramu byonna byonna byakozesa Katonda yakola ki eyabitonda kisegeera era nesaawa zino wenjogera nawuno naye kiraya nti sokamukwata hello
Yes, sir. Yes, sir. Tugenda kifuna yo mukadde wali tujja mufuna waya de yabula na yenge tujja mufuna kubaka ti uwe ne kakasawe wanu kumukoja wedi mama wanga zikido wanu ngati mutekera. Yes sir. Kati okusinzira wanu okozesa magezi gonna atokusobola okuzula chiye cheri kale sir. Kati tuba tugenda kola tujja mukama wange. Tugenda kyogerako mbadde nnyina byemaliriza katono naye nga tugenda kyogerako tulabe engeri gyetusobola funa mukadde naye ng'ogambye mami ye gyali. Mami wange yafaayo n'okubaziika wanukujja weri. Waye. Kati kitange gye yaziikibwa eri ewaffe gye simanyi. Ye ssebo. Kati njagala tuzuula oli. Kale ssebo ngenda kukubirako ngenda kukubira. Kale ssebo. Kankukubireko tulabe. Kati ogenda muzimu oyo omwami oyo yankubiddeko naye agenze okunkubya nga nimukoza motoka. Maama we yagenda okufa nga tamuwulidde kikaaki. Taata we naye yafa naye taata we gye yafiira yafiira embalala kati oyo omusajja weweene Masaka munda eyo ng'agenda ku booda emutukula. So kati yangambye nti ekikaaki takimanyi ne taata we gye baamuziika tamanyiwo. Jukira wiiki eri ewedde nakunyonyola nakugamba nti no waliwo we bantwala ku ssomero. Oli yazimba ssomero naye nga yazimbira mu kijja ng'omwana baamuziikamu omwana ng'amutulugunya naye nga tamanyi watuufu wa omwana waali naye ng'alaba ekirooto buli kadde afuna ekirooto ekirooto ky'enjawulo. So kati bwe yamala okundaba ku SB4 Media nankubira nengendayo. Mu kugendayo yasooka n'angamba nti twazimba wano essomero ne tetumanyiwa gwe baziika ate jjukira abaziikawo wano eno si yeye ye yagulawo buguzi kati yagenda ogula ettaka nga baziikawo dda ate enziika yedda baziika buzisi ttaka oli najja n'asena n'akola ebibi naye ng'omwana abali bubi nabagamba bampe ennaku ssatu. Ogenda kuyikula. Nabagaba bambe ennaku ssatu musulaawo ennaku ssatu. Ennaku nazimalawo ssatu. Era omwana ne mufuna. Ne twasima mu ssomero mwennyini makati ekisenge ne tukibomola. Ne tuggyamu omwana. Naye kati ndowooza Kalipiro ofuuse musawo Muganda eby'okusaga. Siri musawo Muganda. Ennaku ssatu wali okola ki? Ekintu kyengezaako okugamba nti ennaku ssatu. Oli omuzimu gwali gulumba nnyini ssomero sinti nnyini oba yatundawo kubankirwalewendewanesirimusajjamuganda kati ennaku ssatu ezo ogenda kumbuuza nti nakikola nti okulaba nti nfuna omwana oyo nga toyiikudde nga siyiikudde kubanga yo ogamba nti kati olubimbi luno tulina kukuba paka we tunatuuka kyekiri kye nakugamba nti no omusezi oli nagenda omukwata nali siinaamu okutya kwonna nange ŋŋanze sisobola kulumba oyo omusezi nga simanyi maanyi kigalina ate nga simanyi kiki kyasobola okola ki kyovola nkugambye ntino onsanze nga nakamala okunaaba eddagala. Yes, sir. Kati kunaaba lino eddagala lyenaaba waliwo eddagala lyemba ngenda okuziikula omufu okitegere nange kenyinyi n'abajjajja bange abakola ki abaŋŋamba ntino kozesa lino eddagala tokimanyi ntino omuntu afuna ebirooto kati oyinza ofuna ekirooto nekigamba nti genda okole ekintu bwe kiti kyekigenda okuyisaawo kitegeera kati nange kenyini kuweza ennaku ssatu nabagamba omwana amannya ge yaani ne bambuulira amannya ge ne bamala okuŋŋamba amannya ge nange ninzijja ninaaba ku ddagala lyange naye ku nnaku ssatu ezo saagamba nti nasimbulirawo basooka ne bampa mu wiiki namba nga neetereeza kulaba nti ngenda funa nte bwe mba nga nsobola okufuna bwe mba nsobola okukola omulimu gwo ne guggwa awo osobola okunsasulira ssente zange naye bwe ndaba nti nsijja kisobola era nkugambya nti ntonsasula nga sinaba kumaliriza era nakikola ne nkifuna kati noono alina bibyo bya famire nyina osooka okutuula neetegereze namubuuzizza omanyiiyo ku kyalo nti tamanyiiyo yavaye ng'akyali muto so kati nange nyina okusooka omukubira tutuule tutandika okunoonyeza kiyinza nakuntwala ebbanga lya mwezi mulamba kubanga ti omuntu tasobola kulwa ekikaakye kubanga naye yennyini waali aŋŋamba nti muze yandi bubi
andosa kati watu kiro mulo santina alimbalala ekitegeza ndino watu ke mbalala na maleo wiki ramba kaja mulo santindi wano okay wiki je tumazenga kuba wenali waneno wiki ewiddi mpaka lero yes, wakazika bameka na a wiki eno mazina mbadde nakazika muntu omukubamba de mulwadde lwadde mbadde mulwadde lwadde jukira lulio twagende erine tusinka no musezi but was singa no musezi gundi watu wali wano nga wakave mije nakasongola but wali tugenda ekindu kino nakikugamba nakugamba ndi ndwa singa no musezi kiro nga tutwala mufu yali mufu wa covid eh kati kuva kuoro bwena koma waneno nali mugonvu gonvu wayogera kitufu kiri ndi natuka nagenda otuka eri okudda naye mukudda nga seewulira bulungi nali ndoozi oba bukoowu naye mukutuka wano kwebaka ekironyi n'ebintu binafuna ebitali bituufu nagenda ozuuka nze nanga ndi wiiki so kati tubadde twakafunayo omufu omu ndene enkya we tugenda okola ekijja naye nga nali nafuna abafu babiri naye lwakuba ndino engeri gye mbadde nga ndi mugonvu gonvu mbadde sisobola gamba ntino ŋŋende ku sente nga simanyi obulamu bwange kiki kye bulimu okay abatulaba Sako n'abatugoberera tuli ne Kalipiro mani Kalipiro mani kampani gye bayita Kampala Funeral Service neda si yange yo Kampala Funeral Service si yange ati tero okulaba mu ebitabo ekyo kiriko Funeral Service kiriko ekigawa kisoma obi kiri Kalipiro Funeral Service Kiri chena wanga Kampala. Kiri Kalipiro Funeral Service. Mija dilari gani? Sajia sio ina Kampala Funeral Service. Neda. Nomu baadhi kuseta siyao. Ngana walio muami baya decide zawa. Sajia watu yego wili de kukubo. Kalipiro ali biza gani? Ata mtu yetu sasa kwa business. Mugi tu mwaba food de pamoja. Tuwa musanga wanu salama rodi. Baiza tuwali tuva kola de tuwali tuva kola tarazo mnyumba wa guruwa zaidi zema chindi amba wiza umsajja ni bamutomera nga wetuli afane na chimugambe afane na mugamba tata ya Funeral Service weriwa ndi mtu isa ako mulimu wanze mulimu gwange jidufu jini saka kwe kwerezikereza nze ndi mvubuka nkola mbafu sokati najiwa gamba ne waji dibaji twalanga chikulu na ateka ditufu nye muka di nakuzi na wantu kati batu tia nyo kule batu lava hiyo motoka ya wa covid hiyo motoka ya wa covid mchivi wenda vyeko lero mchala ya mchivi ya tani ka Funeral Service ya wali hidevu koto wairuba ndiwa muleta ku kathidro ya wali hidevu eruwaga wa guru haba Funeral Service wende motoka ni wazitu wala wali mutogenze ya magundi Madam Regina mukadoyo bambi au mulemirembe madamu motoka zimeza Funeral Service zize wali mukusaidira respect ku business ya kitufu naenze sobode genda yeku banze tibampise bali baina business zabo nange nakatani ka kweya soka kati ade yangi yeri unique ade kijja kundetera mu buzibu sobola genda yo ade bali baina motoka za amanyi nange nakatani kale abantu laba side eno buganda wangi Oli kulubogolo Simba nsaba otubuzeeko. Mujera ka batulaba wano. Nze ndi mukozi wa Kalipiro. Nda ko tugende mpola amanya gwali. Amanya gange nze Dennis. Dennis ufubutukawo. Nze mbera we masindi. Omukulu akuteeka mu motoka akutikka unako olwasoka. Akuvuga akugamba tugenda Kampala. Omulimu akukugambye. Yaita na kugamba. Ni waitawe na kumbika. Tichato wa banga dene. Watukira wa? Natukira uwe. Ewaka. Tuwamubu za kwa nemu gana angokula mulimuchi. Yegogo waga mbea uwa mama uwe chizike. Chizike kwe charuma. Aha, neda. Goli mulala. Kati mujia, mukubo. Katuja. Weyari ya janga kucharunga, janga kucharao. Mula wa msajia wa Afrika Lipiro yevuga. Ngati mumubuza chichi chokola. Utufu tuwa hitu tumaini minimo jijia okola. Kati, nanti kati njaga la usoko mbuli leko mgana. Atu kakulu nako gantu, bladi olonyevonye nyeka emasindi. Njaga la kutu wala Kampala. Obagwe ya musaba, ni yasaba kumune. Yenzi ya musaba. Ndi. Nja agenda tubere nawe tukole mirimo na inga simanyo mulimo gwakola. Nyagala ontware kulunaku lu yakuyamba nti
omulimu gwe kola gwe guno era nawe njagalo negatteko nze yangamba naye saachi uyanti no kya amanyi ate saatia kubanga ye uyangamba era ne tugenda kukijja kai nyalini namo kutia nyalini namo kutia unako lwasoka naye ngakata chikolanga kunga mboti ambu twalabanga kya amanyi kale nyalindi abafu Na icha tukasera nenda ba sina mulimo sina cha kulia mukade wanga abona wanenga munang tugende tukole yakutwala ko kije kya soka njaga runtu ali kolo lunako ani asima kalipiro wenyini yakola obaye ye kalipiro na yi yasima ati yasima ya soka o kiro muli bute eh kuanga ka tugamba muli mu gukola muli bwere ati tuguhanga tuli bwere Kandi kakati ogwe misana tetubeera bwere. Eh mwali wa misana wa kwalo. Eh budde bwa misana ndi ye ngwaso katwali tugenze okole kijja. Yasi kuzimba buzimbi. Eh kuzimbe kijja. Ne. Ne adenno abanda bamwe ebijja babitya. Babitya handi kati goyinzo gama ndi kyangu. Nenga mulimu ababitya. Dokimindi nedda twawuliranga ndi wali baziika wo muntu ngoti okuyitawo. Eh. Eh abamu babitya kati ngoyo naye mwana muto uyu. Kati roso akumanya omutima gwe naye omutima gwe gwina chegulagira. Kati aha. Olunaku nze njikale olunaku nyasiga moto kanganda chibakola. Kaneva yo ne tukola akola katonoto ngawa maize ebintu ebisoka. Na ibi ne bisemba nyaje ne tukola ne tutawula musenyi ne tukola chi ah. Nsiga nga tukola. Ebi byokusabula omusenyi. Kati njagala kuna ku lwo kuyikula. Kuyikula. Ah olunaku lwasoka kugenda yo kuyikula omufu. Natiamu era olunaku. Amazima yasigala mu moto kasaba. Naraba wanga bamujja yo oli mufu bawo chiro chiro nimamuleta kumpi ne moto na nenzura oluji nayo nakonya lintya nyo mbuto funya lintya omugambo otia naga munange esija agenda kasigaye moto wanga akolachi ati nali twale mota mori osobolo tiawo nali ntya amuna e Nani naguma. Kati ngo oliko distance ngo uli abuli zika 10 pa. Nyalimpu yanga bakubanga bakuba. Eze ninga. Nabogera bigambo ki? Kale bali bali yao nga batadde ko radio bakole mikolo bichi bichi. Mwana. Wasowola. Nze nyabera moto kanga tu yanga ndi moto ka. Noga kanzire masindi. Aha. Waguma. Naguma. Eyembera yeriwo. Kituina mirimu. Tugenda mpola mpola pako luna kulu watuka na ilo gaka. Tijere kunu za iche indi emu za. Yane saa weno. Nchaina moku tia. Tuna baku yikula yu. Nze njiza tuka one situla na yezu. Si ingira munda. Washi mbira wagunga mulisi. Na yono unamufuna muka lipiro. Nyamufuna mua. Wantu wana chiva muku higa. Muntu wabe yango ino mtima ilo ino kuhiga. Wato ina mutima era wato sobola kuyiga kati sawa zine mereri wo mu Uganda mirimu tewali era kati mirimu jiwa ante jiri wo gwo kuteko ate si yeka walogwe na soko kuleta naduka bawo ngogambi mbaje wa famous ndi kubanja akwati yakabana be wa fe na soka nene to uli ya soka ya duka kulala sa kuchalo dokulala sa kuchala atenga nza ina sente kuchala era bwentu ka ba bampitanga mutabani wa amin alwatambani oli Nzai ile bambita igwe. Papa igwe. Wanza ina sende kuchalo. Yes sir. Nenga ate sende tiziriwo. Kati abata sobola. Ne kati ekintu kati chenalaba mchalo. Ewafendi bambita wa Illuminati. Ekintu ekyo tikiriwo kawoka mu ewaffe woka. Ne muno Kampala. Muloko afuna kasente. Nafuna kasente ate bala bintu byengola. Bambita wa Illuminati kati buli omu yenaye nobuloga balira mu Illuminati nenga ate ebintu sibimanyi sagala ndimba abantu nenga kati bwamba anotegera muganda wechakola nti taina alibu kunonya kunonya sente simu sezi sikosi eje mirimo jafu kuyikula kuzika kola darazo mu nyumba tailuzi eje mirimo jafu kuyikula yadwagi tuli Uganda Kati njagala amenye kidu ali omuntu yakugide simu na ngamba neja alomulize ko kubani ogo nali nakubuza kati mbuzo ono ekyo omukyala omukyala ali tonda watu sa kufuna yo ku girlfriend sinaba kiche chikulusizao ntali mwana muto sina chenyi nako kati mfune girlfriend wachi oli mu yakami
Miaka abiri mugumu. Kati oteka kuba guno muri mustogera kuva mukati. Siwe kiri? Obo ya oweze kuva. Kati ugenda mugamba otyo mukazi. Ade mugani ndiya. Olo mutadde waka omulina. Maye bayina olugezigeza akola muri muchi okola muri muchi gwe bichi bichi bichi. Nga mumulira amazima. Atenze mulimbe. Ogwe mulimo gwange. Oyo mugati ze mvuga motoka ya fine service. Ah, ze mubulira amazima. Mbu. Nikula abafu. Tuzika, tukola chitarazo. Kale, mwema jewa dada kuwa tenga mtu gobeleda, amfuliriza sako na atulava, tuline Kalipiro mani. Kalipiro mani, abantubaya gade nye Mboozi na dada uliriza radio Simba. Ilaba anji, bansabi at least Simba kuletire kuwa bakulabi kuwa nguo mtu. Wana desina detifana nchua dechi, ni anja kujia tu ugele ugele muka kata. Na hibisi ngatu wabipa wabi ugele, ugeza kukuwa tenga tujie chifana nye chenja ulo kweche chali huu. So, tuli gundi sawa zine mumbela ya COVID. Abantu abalwadde, abantu balwala, abantu bakola batya, abantu bakola batya. Tuna bafuna mu COVID. Sina wakufuna mu infect yonna mu COVID mun. Na ye nze nganze ne kuuma. Manyi bogoberera nya mateeka, obulwadde osi kyangu kukwata. Banza mateeka nga goberera nnyo. Manyenge je nyino kutambula munti nyino mufugwe ngendo kutwala oba nyina kiranda nkubide simu nyino mu meeting anda ino mufuwe mufuwa COVID ne mba nyino kumanya engeri je nsobola kutambula mu nyino kumanya engeri je nyino kwetwitinga mu bajukira munze ndi mwana muto era sagala ate sawa zino singa mba ndwala mbandi kubuzibwa amanyi kuba mama wange noyo mwana enyino golabye mutabani wange abana baliyo bonna bali kunze kati we ndwala na baba barwadde baba wadi bayina buyambi buyambi bonna buveerinze sofa abakusera kano ina abakozi bameka abakozi nyina abakozi nyina nali nyina abakozi munana ababiri baba twala challenge tufuna mu mirimu company lezitanika company ni baba twala jukira munzo kusengula abafu sindi kintu kya buliru nako kinzo kujira obayi wanzi. Na hati waluo katisawa zinubaga ndinu katibacha ya gale vijia mukampala. Vijia kati abantu wabadeti banda wakunte gira ulu unji. Ne katisawa zinubada niso kunte gira mirimu mfuna. Nego wakona mirimu ejenja ulokoze kumirimu kwa radio. Kwa mwaze radio kule viko kubanga kwa kutunda nyo. Boba kufuna batia. Walimu kwa ndo kwa we. Kakati okumfuna wa mwaze radio. Echinde echo sachi bagamba ulimu kwa soka. Ekintu kya Mboozi radio ebiseera by'eddanga Mboozi radio nga akyali mulamu na eke akyali mulamu eke yali kyali wange nnyo nnyo n'ekyanduma saasobola muziika wali oli ku mirimu eke 47 saasobola muziika nali siri ku mirimu naye nali siina busobozi biseera ebyo jukiramu ebintu by'abaserebu kwenyiga kola ki kati toyina engeri gy'osobola okubayingira mukuba yali kyali wange eke kumufuna nali nkyali emasindi eyo oyo mutabani wa mini gwe ngambye tabani yali yakola kirabu nga bagiyita eke 47 ewaffe masindi era bagimanyi buli wakola kirabu onaona bagiyita eke 47 kati eke biseera eyo yali w'amaanyi nnyo nakingisanga mwana muto nga kingisa yawerekera eke kati eke ni bamuleeta jukira ebiseera nali ndi DJ kati eke ni bamuleeta wa mu kirabu yoyo eke gundi ya mutabani wa amini kati eke najja natukuba omuziki naye wajja tukuba omuziki ate nga nze DJ woko etumanyiganiro kati wenda je Kampala era ninsiganga mukubirako kati eke nanzija iyo je nalindi nanzize makindye makindye wanu oyambuka waba redi yao kati chikali nechiri ya wawo kumeini kwenye na wali kamera ode wali ere ode wa hati nine ni chikali necho tuwabira ngao nze eke palaso na wali nze awalala wali nga wasatu fenenga tuwera mnyumbe nenga eke nga ina makagi jasi nga jane tusiba au ujiba chimu kutenga asula au nga sina wako vita andiko bikole nyo nenga ngeenda yo nga mvayo nenga nyumirwa nyo muziki ngoluzi bambira mbine ebintu nga sibigenda mu nenga nyumira nyo kubera mu serebu so eke we na vira aho ne tandika aho gende yo bale ya jefchiwa
ekiwo na naye nga we yafa yagenda okufa nga kale banubo na bapalaso nga bamanyi era ba radio nga bamanyi bawizo nga bamanyi baserebo banja bali bamanyi Anita de Diva we wini nwaji yagenda okuja music industry nga amanyi twina producer Eriax Music bwetu tyo twatandika then yao nagenda okutandikira okati baserebo ne banyingiramu soka tibuli serebo yena yena afuna obuzibu bafiridwa oba akozeji wabamba kankubira na ngamba kana akalimo bade tokafunye ne akati ade baserebo obuzibu wetu funamu ndi tuina mu abakulu abaliyo aba abategeke ebivulu tugamba abategese ebivulu aha babala muwe badyo kati abana bobe nyine bayina company zabo zibakozesa soka dibage ndo kunkozesa moze radio nga njali mu eri company Nanjali mweri company sokati nenga ate bagenda kulaba omulimu gw'enkoze nga mulungi so bakuteeka yobutesa okubeera mu company gwenda okola ekyo naye ate wali bonna bonna ba company bagenda ni beebaka nze nibandekawo nasulomba kumakya era bwe twagenda okuziika Mboozi radio kituufu kiri ndi banjiira n'amazzi nali nfudde nali sikooye jukiramu abantu twasulawo ne tuvaawo ku makya nga tuliza Mboozi mutwala muziika kati ku mutwala wana mbyola ensibi kibitambula nga bikola ki nga biwogana ate gwe bakugamba nti abantu jukira bava bave kololo nga badduka mpaka ku muziika badduka kati fenga tubeera waneno mabega bali wa mbyola ensi kuba banune ekibooko deri deri kati mbyola ensi nga olyanga ewogane kuwoganira matu nagenda otuka engo bwongo bukoze eki ne bampa soda zali chupa mukaga ninzi nywa kulumu kumu nga sibitegeera na bitegeera nibanjira amazzi ninzire enguru soda yagezaako naye nibanjira n'amazzi nga sibitegeera so twavaayo nga tukooye kati kuva kwolwo baserebo nagenda nga nkwatagana nawo bwendi baserebo bangi mbeera nabo kale neyanziza mbadde nsubira omukyala omuwala bwe tubadde tulina okwogerako naye naye taliwe omuwala agenda kujja sawa yonera bajja muwulira ebigambo binawe bajja biwuliriza kubanga bye tukola kati bye bingi era abawuliriza ba radio Simba bakyayagala biwuliriza kyemanyi bagala biwuliriza kuba nfe tuli bavubuka bato twandibadde tubba naye ate ffe tukola emirimu gyaffe nga tetulinaamu ate tetulina gundi abantu batwesiga waba nzo tulaba mu vubuka vubuka naye ngekintu kye tukola kiri professional wanafe tukitwalira obudde buwanvu nnyo kiyiga ate oluusi nze mbeerako ku YouTube okwo nga njiga ebintu ebintu bingi byenjigirako kati abasezi abo ekituufu kiri ndi Uganda eno njala njibuulire ng'abantu bampulira ku Radio Simba ekituufu kiri ndi mba muyina abasezi ku kyalo kuba abantu bangi baŋŋamba waneeno bali emunsi z'ebweru bangamba banaye waffe tuli bubi kati nyina omukyala bambi yankubidde essimu ne kati akaaba voice ze zikaabya ayina oba tumuyita step mama oba mujjawe bawe yagenda n'amukyala n'afuna omukyala omulala omukyala gwe yafuna musezi ali abantu bya serious nsoba namukubira wano owulira ninga omukyala ankaabira andi bubi ankaabira ali gundi omukyala ye mwali muno araundi doctor. Doctor Mulamba Mulago. Wow. Doctor Mulamba Mulago. Kino nkiddamu. Omukyala baamusiranya kumala myaka 10. Ne oyo gwayita mujjawe n'amutwalira omusajja. Ate ali abantu yaddamu n'amutira abaana be basatu n'abalya. Mukubire simu. Oba. Era wunu jogama munu zino message tubade tuzogeranga woli wanu. Wunu wanu, doctor. Kamulabu. Azina wali kabugo nji mchia. Atipate mamba, tubade tutunde mungu ne family. Etu anga mukalantini munu, nga buochiraba. Nga tuvude mukalantini munu, kwa wadebo batesa. Tulabe nga mukalantini munu, nga chiwede mukalantini. Wawo, chitege ya ngumutu, nga bu... Zonnezo awe mtu yasalako azilegera siwe bakola chi kera ga mukumi abinyonyole kubanga dizino voice message zonna we ziri nyingi omuchala aina alina live kwali live mchali kwali era mbanso bolo mukubira wanuka zoke mukubirego
abinyonyole abantu ba radio Simba babiwulirize kubanga fe abamu bantu batugamba tebiliyo era nayo kyo watugamba luli nti tolabanga ko bantu bali ndozo ya chikukakasiza nti bali kubanga gwa tugamba tebali babuli eh era kati wano kati ku wano ku WhatsApp da saa kwada kamukubye direct doctor kati oli yamukolera tima yamusiranya namutira abana yali alina abana mukaga abana basatu n'abatta n'abalya kati ankabira bali mukyalo eyi walanyi bali wano ng'ovudde ng'ogenda 40 ng'ogenda 40 waliwo akatundu akali awo baba akayita batya era mu bitundu byeyo ebinyolo eyo esimanyi oba kakadi oba weeyo bitundu byeyo kati gwakukubira akugamba ki ankubira aŋŋamba nti njagala kunyamba munaye ah yakaba nokaba yakaba ekituufu kiri nti buli wanyumya ekyo Mboozi kati abadde ali mu kuŋŋamba wano bafiiriddwa abantu mukaaga mu famire mulundi gumu era abadde aŋŋamba wano eno madde mugaba ebijja kumugamba musabyeko kumugubakolereko ebijja kuba tubadde tulina pulogulaamu zaffe ezokola ki ezokola ezokugenda okugira oli omusezi kumugya mu famire tulabe n'ekirala kiki kye yateekawo kuba nze siti ya musezi sina musezi gwe ntya nze nzikula abafu anti kuwebuyikwe naye kyoba olina okumanya ndino nze nzikula abafu naye ate kyoba olina okumanya omuntu aziikula abafu bamubalira mu kategori y'abasezi okitegeera kati nze oli omusezi omulamba nanga atali musezi nze mba sobola mutya kubanga era mwena musika bintiisa byonna kye kimu kati nze mba mutyako ekikyo kyakujja wano twala wali eyebba twala wali naye oli yaba agenda kweri ate abantu beeyo bantu bazibu nnyo eyo ebitundu bya 40 eyo twagenda okuziikula omufu oba Mboozi ono nagikugamba omufu bwe yayogerera ku mutwe gw'oli twagenda okuziikula omufu omufu n'atugamba zali sawa nga tano nga zigenda mukaaga netuziikula omufu n'atubula naye ng'ekijja kyekyeggune entaana y'emu bweti nga Buganda entaana yiino netuziikula entaana netuziikula mpaka wansi omufu n'atubula omufu n'ayogera ku mutwe gw'omwana n'amugamba nti ni obudde bumugiddeko mugiddeko budde bukyamu nkomewo ku saawa 8 gw'ekiro mujja kunsangawo saidi zeyo 40 sabo ne muddayo twali twali kyegwegwa kyegwegwa oba wakava wano mubende ebitundu byeyo era kati ovawo otukira dalonu wagamba waka district kumpi ke kamu omufuna atugamba kwa mawoku saa 8 mujja kunsangawo nafe ne tuddayo ne tukola ebyaffe naye nga waliwo ba neighbor baliwo nga batutunuulira nga baagala kwetegeeza kiki kye tugenda okola kuba baali batutumye okusengula omuntu ettaka li baali bamuteeka mu siri yaabwe kaakati bwe twamala kuweza sawa 8 bwe twaweza sawa 8 gwakiro ne tuddayo kuba bwe twasima n'atubula n'atugamba nti mukomewo ku sawa 8 mujja kunsangawo ne tubikawo ebbaati bwe twabikawo ebbaati era twagenda okubikula ku sawa 8 ne tumusangamu ne tumujjamu bulungi nnyo nga bwe yatugamba kuba ye yatugamba saa 8 mukomewo mujja kunsangamu bwe mumala kunsangamu nzigyeko munteeke bbali ettale wali mala otuuyanamu emala otuuyana mujja kuntwala gye mukola ki gye mwagala kumbe baagenda omuziika ng'ayinamu eddagala kati nga tulina omujjamu tumuteeke bbali era tumugyeko gali amasuuka n'atuuyana ne tuddamu ne tumuzinga bulungi eddagala liri ne limugwako ne tumugyayo naye muganda wange byebanyumya bino eno oba naye gwe gusoose obiwulirako mulimu gwe asoboka mwangu oba oyina omutima bino byebanyumya ndowooza bipya gy'olina si bipya yabikunyumiriza wali ne byendaba kati gwe walaba ki kiki kye kyakizinga kukutiisa kyasinga kuntiisa ebintu ebirinnya ku oyo omuntu gwe tukola naye ne byogera ku muntu ebintu ng'ebyo nenkya n'oddayo era nenkya olina okuddayo kubanga gwe mulimu gwaffe kati abewa mu bamala n'obagamba ate mbagambe ki nkyokola
Kampala. Sina abagamba. Wachi. Ni njaba gamba obudde obugatu. Yagala ikude nga Kalipiro mani kwa wevuga. Kwa wevuga. Ino kwenye nyolanga kuchalise. Wakaya tinkola chino genoji ingiza hao. Nga tewa kujita iluminati. Ejo jange. Kambie sigalise. Kale. Kati ino zanjaga la kusibula Kalipiro mani. Dokita noza tujia kogela muna hivi ya chintu chukuru. Nga tetuli mkamera. Chulichitia. Era kiba kisoboka kubanga oli dokita kyetaagisa abantu bangi bamanye nti no kikyalinabakkiriza nga tosobola okwogera tasobola kugaana kubanga ekituufu kiri nti yeetaaga kuyambibwa naye kati kyembuuza gwe kati gwenga gwe bakutwalira mu kiti kya ennaku zino abakwata n'abasezi kuba kati oba bamala gakuba bukubi kati bamanyi bali desperate tebamanyi kyakukola bagenda kunkubira nabo bennyini nga balemereddwa nange ngezeeko tebanabategeera ndoza gwe watugamba oyikuula osengula ozimba talazo mu maka n'amalala ono ayina bali abantu waabwe kati yakwagaza kyate kandi kakati nze kyagenda okunjagaza bwati interview gye yalaba ku SB4 yamu omutima ogulaga nti nno nsobola omuyamba kuba yatambudde omutwaleke ewantu omukyala oli kituufu kiri ndi yeetaaga kuyambibwa kubanga engeri gye yanyumizamu omuntu omukulu omusajja wazaala wakuza n'amala n'atta n'alya kituufu yamuzaalamu abaana mukaaga bonna n'abalya n'asigazaako basatu kati abasatu omu yagenda omusajja engeri gye yamuloggamu n'amuyira ki n'amuyira obuugi kati bwe yamuyira obuugi nga muwala yamuyira nga wa myaka 5 naye kati saa zino omuwala ali myaka 13 naye omuwala myaka 13 yamuyira obuugi ebitundu by'ekyama okutuuka ne kati tebiwonanga okuva ku myaka 5 myaka 10 kati saa zino ali myaka nga 15 bwate oba bwate bwe yaŋŋamba naye kati okuva ku myaka 5 miaka 10 bitundu byekyama amusiba pampu omwala yavunda omukazi oli mulogo bamutute buli wamu agambye yagenze genda n'okuŋŋamba ndini yakava ne kasese naye omukyala oli mulogo omukyala amusezi kati yagenda genda obbiŋŋamba ng'ayina kyandabyeko naŋŋamba munaye buli omu munaye mukama katonda ono mulaba andi kakati tetunenya nnyo mukama katonda oli munaye bwaba yasobola okujja nankubira essimu nankaabira ate naye yennyini yagenda okugenda okulaba interview zange ekitegeeza mukama alina kye yamuteekamu gamba nti nakolekiti kakati nze ndi musajja munyolo ekigambo bunyolo okiwulira buwulizi oba okiraba bulabi ndi musajja munyolo oyo ye n'agamba nti nagenda kunzita naye yennyini aba alina kintu kyeyesize lwaki oba ogenda kunzita mba nkutidde omuntu nze ziita abantu siroga abantu nze nkola mirimu gyange gimba ssente siri musawo muganda kintu kyo nkiddamu siri musawo muganda nange kenyini bwe mba nyina kintu kyengenda okukola era nange nyina omusawo gwe nsooka kwebuuzaako nti munangenda kukola ki naayitawo naagamba nti ojja kifunamu buzibu oba tojja kifunamu buzibu kitegedde kati n'oli naye agenda kunkubira aba ayagala kumuwa ku magezi omuntu kyo eyampa eyankolerako ku ekyo ogenda okola ekyo ekintu ogenda otya okuziikula omufu nga tolina kyoyina ekitegeeza nti naawe kyennyini oba oyina ki oba oyina omusawo wo eyakuyamba kati naye yennyini aba ayagala muwe musawo wange amuyambe ku bizibu bye kitegeera kati n'oli kyekimu naye ng'ate ekituufu kiri nti omukyala ono yeetaaga kuyambibwa nnyo nze nyinza obutamuyamba naye ate nyinza omulagirira omuntu ate n'abatuuliza bennyini basobola otuyambako abamu sigamba ndi nange ndi perfect nsobola okukola ki nsobola omuyamba kubanga nze siri musawo muganda nyinza omulagira gyemulagirira naye ate n'atakola ki n'atafuna obuyambi kitegeera Kalipiro emotoka y'abafu yebeetunula etya sijabangako weefaanana munda omwo emotoka y'abafu kubanga ofunayooko omukisa n'olabakooko n'abantu ne balabako waakiri ne bagamba nti kibeera bwe kiti emotoka eno munda wanebeera naye
wali tuina katanda ketutekao. Wali akatanda. Wali akatanda ketutekao kati ogogola byengo mufaliso. Bwetubanga mulimo mufaliso gogo. Eh, kati wetuba tutambude nono omwana olusi yabati okola ji. Ono muto yaino muntu gwabera na yee kati bedu batambude donu ngati ogende eri kundana mugamba birokola ki kubana bakumenyira bwereri musaje akola kati kubajukira mu kesi yo mufuto ogera jisi tula muntu omu atende mbera babiri ti musoba jisi tula babiri omuno omulala akuyambako atono olusi olusi avuga zanyizo kubanga nokuvuga avuga yee kati olusi bwemba nkoye na yakola ki akwadamu na avuga mu Bwede wefana no mufutu mteka wali. Nero wakubantinu, tucha yaga, tucha inawe tuzimba mukade, tucha yaga muzimbia ndeni tugule moto kaya amanyi, tujikole bulungi. Sawa wangayi ndeyo? Nae wangayi chintuwa chikuwasa ganya bulungi. Nae chikuwasa ganya. Mbera nyino jikuwasa ganya mnaye. Tola waira netoto, butu sizezi hizi riziri wali. Misajia uweba kanu kweba kamonda, atenga batatimu mtu wa COVID wanaye. Wanaya ukano msazi wa phone, ya sulano wa COVID. Tola ya ukano. Ngati jetu waga lokola, Mboozi ndi jetu waga lokola, ndi chiri ndi abakozi bafe. Tuinamu obuzibu nti maluali loti wacha agara tuwa vilibi ovulo. Eee, hili wangamba. Bache, uwe dee. Erambi dinomu. Wacha te wacha agabiba. Biovulo te wacha agabitu wacha uvula wakadisa wazinu. Sima nyi nangi, ndi sitaka. Erawo tuwa natuine nge tujo tisovolo kuyambi wamu kubana fituli mkuyambi wanga. Yes. Sinti buli omaso ulo kufugo. Kwa nana kugama ni ngane, biso biovi gabi kikaku. Kati maluali le chitufo chiri inti, madesa agara nchitwale uvika tibatuguza. Batuguza mitwalo 15. Ekibu jacket. Mitwalo 15. Okikozesa lunaku lumu. Soka linafe tubamu okunyigirizibwa. Kati abakozi baffe no jovola nkugambye abamu. Abamu andika dizawa zinunga de obuzibu obuliwo abafu bangi bafino service. Nao benyini watu sakasea ni vale merirwa. Walone kati, kampani za meruse uja. Kadisa wazino lava umuntu aina super customer. Jiteka kechitala jifude fino service. Kati fino service kati nyingi na wafuba anji. Kati ugenda kufune vye vijake divi nyini. Bizibu. Kati vaino kuguza. Midwalo kumineta. Kati wakozi jovola nko gaya wakozi wambadu. Kwa tetu ina vya kwe sabika. Kati ade nafe tu yamba guanga. Uchite geira. Kati okusanga ndi emirambo nga miyitirivu nga jiri eri emulago. Jibere emulago nga jetumye nga jivundira oku. Kiyamba kinga fa abali wane ntwagala kola emirambo egyo tujijeo tujikendeze. Lwaki tebatuyamba fe nebatuwa. Malwaliro gonna buli kimu kati kya kutunda. Luli twalifunanga bya bwerere kuba baba bakimanyiti n'abalwadde abafu bangi tuyina okujjawo bano tuleeta abala kuba ffe twawuliranga batugamba nti wali abafu be bajjawa be bajja Namboole ne babaleeta eno Mulago ne babaleeta eno Mmengo kiraba kati awo ng'abafu ekiduvu kirinda abafunga bangi fino service ogenda genda ku fino service nga bagamba tebalina motoka. Kiraba kati sawa zinu kati ate abantu bangi abayingidde mu kino ekintu kati business eyingidde kati olaba ne bano benyini ba fino service na benyini batandise okupangisa ezi motoka zine zibadde zikola tuwa zibadde zikola cheza taxi za drone bazifuula ki fino service baziteeka ko oli yeguliyo ka company ke mangu mangu kubanga ke kaliko sawa zinu. Kati sawa zinu tu ino kugamba tu ina mwuzibu bunye tu chafuna biovulo. Kati ovulo buo gama ndino omuntu obo oche muguze mitu walo kumineta ano. Atinga juki la mnafe tu yamba guanga tugeza ako kukendeza kumjuzo guwa abafu. Tugeza ako kulaba ndino tusalachi. Tulaba ndino abafu bakulachi bakendeza ate nafe kenyini tusogolo kulachi. Kati abafu wetu maloku bajao ate nafe netufwa. Kiba kiyamba ki government. Ate boba guwao. Abafuti kale faini basobola kugwao oba basobola kendeera na balwadde kati mpuli dente nu kati kesi zitandise okola ki kendeera naye kati abafu betutwala singa tuba tutenga tuli babiri mmoto kanga nze ndi nawe tututu omufu omu ate kati nawe nokwatibwa obulwadde bwebo munange ningwatibwa obulwadde bwebo mu government ebefunira muwa
Chiraba. Kadina vike njini, duwa duwe agatu yamba. Na ye, okugula oko company, opuna license over just the government in this old day. Company eno inoji registeringa. Katisa wazi na wanda wali owe njini diwali registered. Chiraba. Kati, diwali registered. Katisa wazi na anigu ogenda gamantini, yata deke moto kate na haba mu, bateka ko stikezo. Nga bagala kutambula. Kutambula. Njenga tibate kama kwa domfuno. Nga tibachikola. Hate nejira na wanyina wakumi wa dembi. Baino kubanga wake vila. Moto keitambu, detambu zaachi. Boba jira wako fino service, detambu zaachi. Kebele omuntu mubuze kadi yeka tinze nze kadi zange zizo ziriko fino, fino bario team. Nzi ino ku. Chiraba. Hate nyinane babula yangi mientambula na vio. Kati olio ugenda kweza anga ine mutoka, ajitadeko fino service, na eta ina ya deresiti yomu lwa doba yomu fugu wa jemu duwa liro ya denkade, ya lia ina konga tajirina. Chiraba. Kati hivyo navyo na bigeza ako fikutufu undiriza fei. Ababada wako lichitufu. Chufola wakati saa zini watu guza. Kati olawa kamaski kwa yambade. Sika nusu lukumi. Nefe wakati guza lukumi mbitano. Muduwa liro. Koko mbule bali. Hati katibuotuka wali nga kwa wadena kwa lusi nga kakutu sewano. Ero inogula wali. Chidawa. So kadiwe uzi wetu ina. Mugenze muntalu katimne. Katimna jitufu chiri ndi tuweta aga. Mugenze mukati. Mwete entalu za mafia. Entalu zo za mafia na ye. Chetuweta aga ndi chiri chintu chimundi no government. Eso uloku soka. Eso uke kare. President walibanga zemo kuogira. Tuwade tu sawanti azemu wa soka kendezeko kumujuzo guwa wanda wa ina fino service ezidali mateka. Kwa nafe kenyi njiwa chitu nyingiriza. Katipwezibe iranga ziri uo ntono. Echitegeza ntino fe. Awawada wako lebitu ufu. Tuwade tu sobola gulebe vintu. Tuwa tufunawe avu erere. Kale. Neyanzi za nye neyanzi ge. Wewa nye wali edala mganda wange. Tucha ayogera no. Mboozi kulije tunafuna wange bali nga tujia. Kati encha. Encha. Encha ngeenda kunyumiza. Kwa chengenda kwa chikamu. Chengenda kwa chikamu. Kati chie chukutuwala. Rasa kano no misinga wako luna kulumune chikakana. Echiri mfamile wachi nyonyo de. Nenchitegera. Nemuzei kwe wampado kubira. Ntia ino kuuntu wala na mkubide. Mboozi ye na jiulide. Ina cheraga. Kifana nchende etera. Ogena mulutalo. Ilagwe chobo ino kumanya suwa. Olunakuru encha. Kaungezi. Wabaku sande. Mkubira akonja kuburi ya chiche. Chengendo kujayo. Katuko savire. Atakumira mpera kumkumire. Kulaka tuanensi yange Uganda. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.